President Museveni abahagizi be yababwa na kicayi kya Kawanda Research Institute kandi yabashendekerezibwe Mama Janet Museveni yashaba abahagizi kurwo mu Nansana cha Dondo East Kira Municipality Busiro East na Busiro North kutora na Jene Yoweri Kaguta Museveni kulemedwa ajab mumyuka soka wachairman DJ stop Manya gange nze Wilson Bugembe nva ku worship house Nansana twatandike kanisa yonga nyine emyaka 19 ne batugamba tetukkirizibwa tuli bato nnyo tetwasoma mukyala Joyce Mpanga n'agamba President Museveni yagamba ne ba Petero bali tebasoma ekanisa eyo sebe yimiridde olw'okutuleka gasinda kuyita njagala okwebaza abantu b'e Wakiso olw'okwegatta ne muleka enjawukana zammwe wabbali ne mubeeraga mwenna muwagira movement nga muli wamu nkibeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Chairman wa NRM mu Wakiso Moses Mayanja yajja sente za PDM zikahika karum kyanga kyabo kaneze mnyeto nazo bakazitunga n'enguuto zikozirwe watuwa obuwumbi 10 Kira watuwa obuwumbi 2 Busiro East watuwa obuwumbi 10 Chadondo East watuwa obuwumbi 3 Busiro North obuwumbi 3 era sente zibazikozesa bulungi era abamu benyumiriza mu bintu ebyo bakozenga okulunda obusolo w'embizi embuzi n'enkoko. Wakiso tugireeta ababaka tubaleeta mukama wange abantu bategedde ensonga Yoweri bakoyo okubuzaabuzibwa. To rise up from our homes and to rise up from our villages and to rise up from wherever we live and vote for NRM, vote for President Museveni, vote for all NRM flag bearers so that NRM can take us to where God wants to fulfill his divine purpose for our homeland. President Museveni yagambira ba Wakiso ngo enshonga y'obwego makane enkuru kandi niyo arikuza kutahamano mu ncurere kwija. The issue of wealth. If you don't deal with the issue of wealth, the homes will remain in poverty. Kubanga ensonga y'enguudo amalwaliro n'ebirala byonna bisobola okubaawo naye banga toyogedde ku nsonga y'okulwanyisa obwavu obw'omu maka abantu bayinza ebyo butabyeyagaliramu nga tebalina ssente. When we were fighting here, bwe twali tulwana wano, this road from Kampala to Gulu was already tarmac. Oluguudo ono lwe mulaba okuva e Kampala ogenda eggulu lwalimu koolaasi. But I remember we even had steel glass thatched houses in the villages. Nini wankubadde oluguudo ono lwali lwa koolaasi nga bwe balwana naye mu kiseera ekyo waliwo amayumba ag'essubi gajjukira obulungi agaali ku luguudo ne mu byalo bitweredde wano. And most of the houses, even the ones which had mabati, were of emuli and mud and reeds. Ate era n'ezimu ezaali ez'amabaati zaali za kadongo kano ke bakuba mu mmuli ne bagoya ettaka ne bateekamu ennyumba ez'amabaati ezaali zirinaanye koolaasi eyaliwo. So that's why the NRM emphasizes income, wealth and jobs. President yagamba na mpinga y'omurembe. Intensive agriculture, the one we call extensive agriculture. Kakati awantu wetulima ng'olina ettaka ddene nnyo wotwogera abantu abalima ebintu ebirimibwa abantu awagazi ebiteetaaga kulabirira nnyo. Ate waliwo n'abalimira ebintu ebitono nga wetaaga kulimira mu kalimiro katono naye ng'obirabirira nnyo. Obirabirira ate olondamu ebya bbeeyi waggulu. Era byogenda okulabirira ebyo olina okuba ng'oli mwegendereza nnyo gwalimira awantu awatono ng'olima ebyo ebivaamu essente nnyingi. That's why we emphasize correct enterprise selection. Kakati tovola President n'NRM bateeka nnyo essira ku kulonda ebintu ebyo ebituufu by'olina okukolamu ssente ng'obikolera watono naye ng'ofunamu ssente nnyingi. Nansana na matuga President yabagambira okuba kubasa kulisa enkoko ziri kuteera mahuri n'okuhinga obutuzi. The areas of Wakiso, kati mu bitundu bino eby'e Wakiso, which are semi-urban, urban or semi-urban, ebitundu bino nga birimu bya mirundi ebiri nti mulimu ekyalo ate mulimu ekibuga.
you can do what we call urban agriculture. Kati fe tusobola okukola obulimi obw'ekibuga, obulimu obufaanagana obw'ekibuga. Like the chicken, you can here in these areas near Nansana, Umunda, Matuga, you can do the poultry like you saw there. Kati wano mu bitundu bino ebya Nansana, bya Matuga, kyangu nnyo okulunda enkoko ez'amagi nga bwe muzirabye ezo. Even the piggery to some extent. Even the piggery. Era n'abamu basobola okulunda embizzi abali mu bitundu ebyo ebirinaanye ekibuga abali muno Munansana ne Matuga n'okwetooloola. Growing mushrooms. Musobola okulima obutiko. Those are easy to do. Ebyo bisoboka okukola byangu. And in some areas you can do fish farming. In the areas of Sanga, the areas of Kiroro, areas of Masurita, you can do fish farming. Ate mu bifo ebitwetoolodde Masurita, Kiroro n'ebitundu bino ebitwetoolodde Sanga, bannawakiso musobola nnyo okwenyigira mu bulunzi bw'ebyennyanja. Museveni yahendera kushaba kumutora n'ebiri 15 kwezi kw'okubanza 2026 kandi n'abasingira ka NRM ka primaries yabakwasa ebendera omu butongore. Ndi Anita Tukunda.